Okulombe duwayo mugenzi Haji Zubair Mayanja Lubobi ngono yali omukulu w'omutuba gwa Lubobi ebigo mu Busiro kubaddeka w'empembogo era nga kwetabiddwa abasiraamu bangi abakulembeddwa mujjajja w'obusiraamu omulangira Kasim Nakibinge Supreme Mufti Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa omulangira Kalifani Kakongulu akulira ddawe ekibuli Sheikh Nuh Muzata Bate n'abalala bangi Muhammad Mayanja ngono mulekwa asimye abantu bonna abeetabye mu dduwa ya kitaabwe era n'asaba Allah abaddizeewo Nti Haji Zubair Mayanja mubutufu tukirize yali munene Allah amusasire fitwayi tumumanyi nga taata ye Sheikh Muzata nga yabadde kalabalaba w'omukolo yennyamidde olw'enjawukana z'abasiraamu esusse ekiviirako abamu okutunda ebintu by'obusiraamu ye kyayisa obubbi Supreme Council yalina amasomero asatu yagatunda amasomero ga busiraamu amasomero ga umeya mubajje yagambye mbu baagala okutagaliriza umeya ereeta amasomero Gaga wetika chambula ni umeya bagatika waswa Uganda Muslimu Supreme Council. Oyo mubi, obo mubi kati ankura wukura ata shalimu na aso ni mubaji. Obako obo, boyo kedeko ngenda ko kena naba kuru wa Uganda Muslim Education Association umeya, Secretary General in particular, okula wange nisonga za masomero jino, azipuata bulungi nobo ikendeleza, ateno obo fumu. Muzata era aliko omusiraamu gwanokoddeyo gwagambye nti yabba ekinaala. Ayina byakola simaamu mikolo nabba ekinaala abantu bonna bamukaaba ono okubba kinaala so njagala okugamba tobaako kyoyogera bajja kusaana emikwatira weefa inshallah tupake ekinaala katika kukwata musembi gwa bulione kukuziza ku kinaala. Ye Supreme Mufti Sheikh Ndirangwa asimye alo olw'okubakunganya ne basobola okusabira Haji Mayanja. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amusaasire amuyingize ekyana ey'emirembe. Ono naye avumiridde abantu abasusse okubba ebintu by'obusiraamu. Mugende ebwala e Masaka. Bwala kye kifo ekikulu mu Masaka eky'abasiraamu kati banoonya byapa. Wano omulangira Nakibinge asabye Allah asonyiwe yali ssaabalabirizi mpalani nkoyo y'ebyamusobako. Abadde ayogera ebigambo bye naye nga tebikoma ku bantu ba ddiini emu oba ggwanga limu naye nga byogerwa eri abantu b'eggwanga lyonna. Mu byensinga mujjukirako abanankubagiza munankubagiza yayogeranga nnyo n'agamba nti amabuga amatono gasinga okusaasira okungi n'ebigambo ebyo. Teribadde essanyu gyerere ku muzikiti ekibule nga Hakim Seruyange ne Jamila Nabireke baweebwa Imam Mutyaba Abdul Salam. Seruyange muganda wa Haji Muhammad Kamoga owa Kamoga Property Consultants. Wano Imam Mutyaba w'asinzidde n'akuutira abagole okukulembeza nga Allah mu bufumbo bwabwe olwo buli kimu kibanguyire. Babagolo olumaze okwoebwa ne balinnya ennyonyi okuva ekibule okutuuka e Kalunku kyalo lwadda gye basembereza abagenyi baabwe ena abantu bangi bakyamusa okulaba ku nnyonyi. Sent Musoka ebakusakidde guli eno Crab Kedde TV.